Taata. Wangi. Gira nno munnange ozuukuke. Eh. Kubanga kyayi naye anaatera okujja wabula kansimbuze kano akatamba. Nazuukuse dda. Anti kati gundi ogenda kulya ki? Ogenda kulya menvu oba paani? Nazuukuse Kuba njagala dda genda lwakuba- wali wa maama Namu ndeete paani. Lwakuba okugulu kuno kwasuze ku nnuma, njagala gendako ewa musawo Farida ampe ku bukerenda. Nasuze Taata naawe okugulu kuno. tomira ddagala, kati eddagala lyaggwawo n'otayogera. Nedda, si butayogera, kwali kuwonyeemu nga ndaba tekyetaagisa nnyo konze. Kati ate ojjeyo engatto, lwaki toyambala ziri open n'ogira kino? Open ogenderamu? nazo nzinoonyeza nga siziraba nti. Ah, ah, ziri wali eri ku gundi. Uff, Anna. Ziri wali kameeza. N'empeke ez'okumira buli kakedde, n'omira luli, n'omira enkya, n'omira juzi, ne zifuuka emmere, n'omira Kati taata, kati ez'ekyenkya. bw'otamira eddagala, ogenda kulwala, amagulu gagenda kuzimba obeere nga tokola kitotambula. Naye n'omira ez'ekyenkya, ekyemisana, ekyeggo. Waliwo Bakonkone. akona. Genda olabe. Naye nze nakoowa okugulira abantu ku mata. Ate kaakati nze mba nkola ki? Tongende mugulire. Nze leka nzigulewo. Ogenda kugulawo? Tegeka kyayi. Tata, ogambye paani oba menvu? Ah, nja kulya lyenvu. Kale, ago mwegali mu vviiri. Tusanyusa okukulaba. Eh, Eh. Akatebe. Ye wano. Ye wano. Eh. Aye wano. Tata, ndeete Eh, menvu. ah, eh, wano. Ozirye. Mbadde njagala kulya lyenvu. Tusanyusa okukulaba ssebo. Ye wano, naye olaba Katonda Mukama wanyamba. Eradde? Eradde. Ijebale. Kale. Nze nandikubuuzizza ate wano. Wano nze nandikubuuzizza. Kaakati be bannange. Omugenyi wuwo. Nze olowooza no mbadde mutegedde. Ambanyi bulungi. Mbadde simutegedde mwanange. Gwe omanyi muze gyebaliko. Kale, naawe gyebale. Munaye ebintu bino kati era abantu abakulu bagamba eriiso ly'omukulu abaddugala ewalaba. Kibi nnyo ffe abavubuka bino byetukolakola, n'oba ne munno n'omupangisiriza ennyumba, naye n'olumala emyezi 3 tomanyiyo, gwe omuwa buwi ssente bw'atwala, naye kati singa zino entebe saagenda bugenzi nenzeegulira bwegulizira ettutu nenzimukwasa, mbadde mbuze. Kati nze ne essimu, ne bebi n'essimu badde teriiko. Ngenda oggikwako teriiko. Kozi baamuwamba, omanyi ekiwamba abantu kingi nnyo kigenze mu maaso. Naye kye nakola nga nfuna mukwano gwange mu communication nga atandika kutulakinga simu y'oyo. Nga bagitulakinga, era nze nzize endagabulazi, endagabulazi, wepaka we ntuusa ku mulyango kwe konkona. Bibi naawe olimba. Olimba n'okulimba. Nze nga mmanyi, olaba kye nakola. Twasangagana n'oyo munnange. Ne ngula, n'angamba, njagala kupangisa, njagala va mu bazadde, kozi tewali buzibu. Ne nkwata ssente za myezi 3, ne nzimuwa. Ne mugamba, nga buli we njagala okufuna, nzije, amanye wapangisa, ng'obudde bumbula. Entebe zino, zo nze nagenda nenzigulira ddala. Firiji, nze nagula. Okitegeera? Ne ŋŋamba, naye kati time n'etuuka, emyezi emirala 3 giyiseewo. Naye nga era tulabagana, muwa ssente, n'abugira. Ne muwa, kati ŋŋenze okulaba, akisusse. Essimu ze, tezikyaliko. Kwe kutulakinga, ne ntuuka wano. Bukoowu bwe nnina. Ndowooza, amale n'okugenda okuwummulamuko. Bannange, nkugambye ntawusi. Ntawusi. Ssebo. Sooka ozunge ng'odda wali. Zunga ng'odda wali. Ewa gy'ogenda okuwummula? Wano. Owa? Mami. Mami wo waawo. Gano amaka gange. Ate gwe ko gwe. Ono muwala wange ali wange. Wano nze mpangisaawo. Ewa. Eno enju mpangise. Linda. Owa. Kambuuze. Tata kamala leeta amenvu. Sooka ojje gate. Sooka odde. Sooka odde. Nakasi sooka odde. Sooka odde. Nze bino sibitegeera. Linda. Eno emmeeza nze nagigula. Eyo entebe nze nazigula. Muwala wange Firiji nze- yaŋŋamba nti bino yabingulidde. Nze na- Ye yabingulira. Nze nabigula taata. Gano amaka gange era ne nkwata obukadde ne mbuteeka eri ku boys quarter, Kajubi ne mbuwa Kajubi, n'aŋŋamba taata nkugulidde entebe. Alina ku lisiiti za bino ebintu. Ate nze kati ng'omwana nakera nkyali- Buli mwezi nkwata ssente ne nkuweza okupangisa ennyumba. Nasooka ne muwa emyezi 3. Era ne nza Ate kati nemweri. guno oguyise muzigo. Eno Nze nju omuntu nange. asobola okupangisa enju. Etya? Kuba ssente ze mmuwa emitwalo nsanvu nsanvu zipangisa ennyumba. Ssebo, gano maka gange. Gano amaka Kati gange, ono ono omwana yaani? wange. Ono yaani? Gwani? Ono taata wange. Kati ate ne taata wa muleeta waffe. Ewammwe wewa. Kati wano, lindako. Nakasi wano wani? Wa taata ate waani? Wa Si taata. bugano maka gange. Kati ewaffe wopangisa iwa. Wa gwe nani mpangisa ddi? Nze ndeka naawe. Ah, mukulu. Simumanyi namumanyi. Ani gw'otamanyi? Bw'obanga mulina gye mupangisa mwe muba mugenda mu muzigo gw'opangisa gano amaka gange. Ah, gitawo gira ofulume. Sijja genda bwetyo. Gira ofulume. Sijja genda bwetyo. Genda mu muzigo Ah, gw'omupangisa. genda ssebo. Kyogamba mbeerawo otala. Omuwalawo bw'aba ye muyaaye leero ngenda mulaga nti obuyaye nawe kitaawe amuyigiriza obuyaye leero. Nze tojja kumanyirira wange. Okitegedde? Gye mwateseza saaliyo. Wano oze mpangisaawo. Opangisa Nze enju akatemaze wakawano. Agenda akulage gye yapangisa. Eyo enju yange. Ese n'omuleeta nno tetumumanyi namumanyi. Zunga Nzize nkutulakinga. oba omumanyi oba Nzize nkutulakinga takumanyi simu. mutambule mugende gye mwapangisa. Kola bw'oti. Opangisa otya enju nga Simumanyi tomusa? taata. Simumanyi. Ani gwotikka? Ani gwotikka?